Akabenje kano kiteeberezebwa nti kavudde ku mugoba wa trailer abadde asumagira olwo n'ayingirira loole ebadde yeetisse amatooke ate nga mu maaso gaayo waliyo loole ebadde efiiridde ku kkubo ekyalemeredde omugoba waayo. Ku lwokubiri lwa wiiki eno lukululana eyali eva ku ludda lwa Fort Portal okudda e Kampala eyambalagana takisi eyali eyimiridde okuggyamu omusaabaze mu bitundu bya Mukonyo mu disitulikiti ya Kyenjojo era abantu abawerera ddala musanvu ne bafa. Olunaku lw'eggulo era mu kitundu kye kimu owaguddewo akabenje akalala era ne kafiiramu omuntu omu. Naye wa trailer yabadde apaakinze wano mu kkubo ate koona ziri zaabadde moroka ssatu ate bonna beegoba misinde. Ndowooza oli oba emulemeredde n'akola ki n'agiwunzika. Kandi n'amakoona ala amakoona mangi kujja ku ruga Rugombe kuhika Kyenjojo. Ati nindora speed nesokwa nereetekize kwa manda. Baddereeva bakesiyo speed ebakuvuga. Bo abasimatusa akabenje kano baliko bye batubuulidde. Kati wabadde owa trailer ng'ava eno nga adda Fort Portal kati yabadde yeebase yasizo twetula obuzibu. Kati ono dereeva waffe yagezezzaawo kunnyo okumuviira naye ng'ono wa trailer alitabuleesi gy'ali. Tusobola naye nga dereeva naga kagikube mu lunnya luno kati mugikuba mu lunnya na tanimaani niyo neemukwatirayo. Abakulembeze mu kitundu kino obuzibu babutadde ku baddereeva ba biroole abatawummula kimala n'okuvuga endiima. Tufunye obubenje bubiri obulese abantu nga 13 nga bafu naddala abagoba ba trailer ndowooza ku lwange bakoowa bavuga engendo empanvu aba avudde e Congo avudde e Kampala ate asiba avuga asula avuga ate avuga omu bakoowa. Is to always inspect these cars. Secondly, the drivers, if they are fatigued, they should have enough rest before they make a return journey. And it's very upset that we've lost these people. Nze David Bukenya, NTV Kusawe.